Wali umweyo wene uli.
mpaka wengine zidomolewa. Zibate zinkolera. Niye nga kiki ebidomola kale bakyogerako bulijjo nti babikole bakole batya. Naye nga kiki ekidomola singa kiba kiweereddwa obudde nti gati nsi essaawa oba eziti nga gavudde mu kidomola amatagaba gakya. Ate engeri y'okubyoza. I'm going to go to the hospital. Thank you.